Okunoonyereza engeri okulonda gyekwatambulamu okoleddwa ekitongole kya Afro Barometer kulaze nti waliwo obwetaavu obw'okutondawo akakiiko akavunaanyizibwa ku bakamisona, abatuula akakiiko k'ebyokulonda nga bwe kiri mu balamuzi. Akakiiko kano kalina okuba nga keebuuza ne bannayuganda ku muntu asaanidde okulembera akakiiko k'ebyokulonda era alina okuba ne kumu ku bisanja byafugirako. Kino kyakuyamba bannayuganda okwongera okufuna obwesige mu kakiiko k'ebyokulonda kuba okunoonyereza ekitongole kya Afro Barometer kwekyakoze ku lunaku lw'okwatambula kulaze nti bannayuganda tebakyalina bwesige mu kakiiko k'ebyokulonda olw'ensonga nti pulezidenti aba aliko yennyini yabalonda. Nekyabune bw'onooleeta mwami byabaka mu mulala n'omuteeka mu ntebe eyo era bannayuganda bajja kuba balowooza endowooza y'emusenga okwemulugunya ku by'okulonda n'engeri gye tulondamu n'amateeka mwe tulondera biba bikyaliwo. Okulonyeza kwe kumu kulaze nti okulonda kwali kwa bbeeyi naddala ku ddoola abaka ba palamenti kuba okulonya akalulu kwali kwa sayansi olw'oddwa COVID-19. Kino kyava kuba nti ababaka basisinkana ng'abantu ba lubato mu maka gaabwe mu kisaawe nga kyabakatanka okuwulira abalonzi okuviira ddala ku kyenkya eky'emisana okusasula bannannyini maka mwe batudde n'ebirala. Akulira ekitongole kino Kibirige Francis bw'abadde anjula okunoonyereza kuno ku Hotel Africa n'ategeeza nti bannayuganda 17% buli wabaawo okulonda abeera ku bunkenkesaako n'okutya okungi kusonga bannayuganda 21% be balina endowooza y'okwekalakaasa. Bantu nga 7% b'osanze babeera mu kutya nga batya obutabanguko obuyinza okuva mu by'okulonda naddala nga tuli mu biseera by'okulonda. Weewaawo yadde ng'eggwanga nga tetuli mu byakulonda bannayuganda bawulira eddembe lingi abantu nga 8% baabugamba balina eddembe. Okutiisibwatiisibwa kwalabikako nnyo mu kulonda okwakaggwanga kwasinga mu Kampala n'ebitundu 8 ku buli 10 so ng'ate mu Kampala y'omu mwalimu bannabyobufuzi aboogedde ebigambo ebikankana nga bali 9% ku buli 10. Okunoonyereza era kulaze nti abawangula mu kulonda okwakaggwa basanyi bakkirize kuba bannayuganda 75% bakkirize byava mu kulonda nga kati badda ku mirimu gyabwe bakola so nga bannayuganda 5% tebakkirize nabyo bava mu kulonda kati bano baagala gavumenti eyongere ssente mu kusomesa abantu ebikwata ku kulonda kwosa n'okubakakanya emitima nga babagasa akakiiko k'ebyokulonda. Bw'okutwaliza awamu ojja kulaba nti akatulu ke tumaze bw'oba oli awo ke kakyasinze okubaamu sibikedi kwefunamu ekimpowooze obuntabeerawo ddala nti bantu bangi baagenda okuba akalulu naye oba oli awo tewaaliwo okutegekebwa mu ngeri ki na kiki kye balonda ku saidi ya civics oba saidi ya sibikedi kwefunamu. Robina Nantale yakusakidde gulyenu lwakwedde TV.